Salvation is a divine gift. Obulokozi kye kirabo eky'obwa Katonda. And you cannot give a gift to somebody you do not love. Tosobola kuwa muntu kirabo gw'otayagala. John 3:16. Yokana esula y'okusatu olunyiriro lw'ekkumi n'omukaaga. For God so loved the world that he gave his only begotten son, that whoever believes in him should not perish but have everlasting life. So salvation is an act of love. N'olwekyo obulokozi kikolwa kya kwagala. And without love you cannot receive that salvation and stay in your life. Era awatali kwagala tosobola kufuna bulokozi obwo ne busigala mu bulamu bwo. Somebody to say I'm saved, it is not enough. Omuntu okugamba obugambi nti nze ndi mulokole tekimala. It is a process. Mitendera. Of time. Ekyekiseera oba obudde. Where God is involved. Ate nga Katonda yenyigiddemu. Salvation is from bad to good. Obulokozi kuva mu bubi kudda mu bulungi. This salvation takes you from sickness to good health. Obulokozi buno bukujja mu bulwadde ne bukutwala mu bulamu obulungi. This man didn't have orange, apple or banana. Omusajja ono abadde talina apple yadde omucungwa yadde eryenvu. I'm acting love. Kati okwagala kuno nkutadde mu nkola. I love you, brother. Muganda wange nkwagala nnyo. God bless you. Katonda akuwa omukisa. Byonna bibyo. If you love somebody, bwoba oyagala omuntu, you must be ready to suffer on his behalf. Oteekwa okuba ng'oli mwetegefu okumubonaabonera. You must be ready to work on his behalf. Era oteekwa okuba ng'oli mwetegefu okumukolerera. To work on his behalf. N'okumutambulira. To mind on his behalf. Era n'okufaayo gy'ali ku lulwe. I love you, Dan. It doesn't mean a word. Nkwagala nkwagala tekitegeeza kigambo bugambo. Once a word is with no action, ekigambo bwe kitabaako kikolwa, it will remain there. Kijja kusigala busigazaawo. That word must be rewarded by an act. Ekigambo ekyo kiteekeddwa okugobererwa ekikolwa. For God so loved the world, Katonda bwe yayagala ensi, he gave his only begotten son, yawaayo omwana we gwe yazaala omu yekka. Salvation doesn't mean that you don't see trouble. Obulokozi tekitegeeza nti tolaba emitawaana. That is where many people get confused. Awonna abantu abasinga obungi bwe batabulwatabulwa. What you are calling trouble, kyoyita emitawaana, on the other hand, kuludda luli, is good for you. Maybe you were trusting a person, oboolyawo badde weesiga omuntu, who cannot live for a time, ataabeewo kaseera. You can be on a job, osobola okubeera ku mulimu, getting 1 million, ng'ofuna akakadde kamu, and they chase you, ne bagoba. Oh God, eyaye Katonda wange, do you love me? Mazima ddala onjagala? Do you love me? Onjagala? I was in church. Nabadde mu kanisa. And man of God say, God bless you. Omusajja Katonda n'atugamba Katonda abawe omukisa. In the morning they have chased me. Laba ku makya bango bye ku mulimu. That's not a man of God. Ah, oyo si musajja wa Katonda. Salvation is a process of time. Obulokozi mitendera gya biseera. Is a gift of love. Kirabo kya kwagala. From bad to good. Okuva mu kibi okudda mu kirungi. You may have got a good job, but it is not better. Oyinza okuba nga ofunye omulimu omulungi n'ate nga tegusingawo. It is not the best for you. Si gwe kukusingira obulungi. A born again Christian. Gwe ng'omulokole eyazaalibwa omulundi ogw'okubiri. You need to be chased from that job where you are getting 1 million. Wetaaga okugobebwa ku mulimu ogwo w'ofunira akakadde akamu. So that you go and look for a job where you get 5 million. Osobola okugenda okunoonya omulimu gy'ono ofuna obukadde obutaano. Oh, my friends hate me. Mikwano jange jona banchawa. You need to be hated by false friends. Wetaga okuchayibwa emikwano emichamu. In order to look for good friends. Emikwano emirungi. If you are really born again, mazima ddala oba
That is a process of time. The Lord will lead you to people who value you, to people who love you, to people who matter, and where you matter.